abanerijjako nga bakongojja abayi mwana abantu bano abatuloga bagenda ne batuyisa bubi akati balogo mmwe kati ndi ludda wakale mujja ndikwa munneetaaga mujje wano katuwendi muli tuliwa kabina kalina mugaso ngambe oyina akabina naye temwenkanya naye anti tetwenkanya naye naye era saagala kwenkanya naye abantu ffenna katonda yatukola nga tuli banjawulo Gloria Book ezoba nga ayina akabina naye akantu wakalabe nga kalinga ka mwana muto Felista so miziko yo mata tasobola kuwangala yadde wanuya ate nga ade akatusuubiza nti okusinziira ku kitone kyalina tekisoboka asobola oleta BET nga Kenzo Diallo ekitone eky'okuyimba tayina n'ekitone eky'obukyala tayina. Export TV to the world. Kulamusiza gwa tulaba bino mwaba bitandika ogwaffe gwa byongerayo naffe tujja bikwasa abalala babyongereyo nzo omwana Soda Export TV subscribing commenting osharinge ndine Uncle Chumi soko bambulize Acha mwenna mbabuzizaako amanya yenze Uncle Chumi is so very positive and welcomed. I'm so masturbation. Nechumi onyirire nnaku zino. Sinnaku zino kubadda nyirira. Era so amwanti nyirire ennaku zino. Kyogambe ennaku ziri endala ze mbadde sinyirira mbadde nga naawe. Mami gana mumanyire. Taka muna ilete glass manyako mwenga gulia na tayi ozungire ndi manyako. Tati ndi mu interview. Badanga akuisa kumasi. Oisamo amazi isamo omwenge. Chumi. Okokonna. Iwa mubi. Obanywa buchafu nywe. Chumi. Kwanje. Totuluzayo. Mama no nsonyi. Totuluzayo kabira. Munange ngeri gye byaterera. Kulika mu mosque bicho. Nera biro kukulisayo. Ali kunonya kuba oluseke ne sikula. Nvudde mu ngendo nyingi nnyo. Nali nakava mu komera. Ate nenva ne mu show. Ate ngenda mu show. Ebyekomera byagwa bita yakupowa oba bakuleka mbulesi. Ebyekomera sagala kubyogerako. Kubanga ngasogera ku stand. Ani stand komera oba yakutwala. Si wa stand kubo. From Wagap. Si mu Wagap. Show kije tugenda mu Uganda kubo gambi ogendera mu show. Nyina mo Steve show extra ngina kuzo mwezi abiri guno mwezi gwe 10 kuchoma azawe Masaka. Nazaga. Abanerijjako nga bakongojja. Abayi mwana abantu bano abatuloga bagenda ne batuyisa bubi akati balogo mmwe kati ndi ludda wakale mujja ndikwa munneetaaga mujje wano katuwendi muli tuliwa Chumi waliwo trend eyameruse mu Uganda ey'okutabu nudes simanyi oba ewo obutuuka akaggulo lya Bugi wakalabye bameka abata nudes ombuzeewo gonaye wata gwe wata ngambye ombuzeewo bunuduzi bwaffe si ffe tubuta ne boy olina ekimondeza atuvudde mulwa si kimmonde nzwala katambika ekyonireka naawe kibuzi yadde kyetagisa nina akatambike oba wakalaba nongamba nokugamba nti susu oli yagira bwati wa Frank Abawo yosagala bigenda jesi mbuza kuchikuleso bibanga kale obutambi walabye akatambi ka Gloria Bugi nakalaba ka Gloria Bugi na ile bina nanga mabina agabazimba manene nnyo agalinga entamuzo okulumbe bagajjawa amabina ago galinga obubolo bolifubita mu campus oba empiso teritulika okyogeza bulumi oba si bulumi kati si bulumi bwaki andi ezo kyogero lokubagwa akabina kale mwinzo okuba temwenkanye tolina olina ne mwinzo okuba temwenkanye kati ntuzizza kako oba kanyoko kabina kalina mugaso ngambe oyina akabina naye temwenkanye naye anti tetwenkanya naye naye era saagala kwenkanya naye abantu ffenna katonda yatukola nga tuli banjawulo Gloria Book ezoba nga ayina akabina naye akantu wakalabe nga kalinga ka mwana muto Felista tutuuseewo tutya watu ate oba etwogera ku nundo zinankula ya muntu nudes si nudes kigasa kyo kubanga wakulanga Gloria Book naye nga akatundiko akeekyama kalinga ka mwana muto Felista byongamba kati nawe tusobola okusanga nawe nti oli musajja mukulu era n'ebirevu tusobola okusanga essaawa zino nga susuwo alinga fresh kid omwana omuto nina bogoya ng'otuuka ku mukazi n'obangaza okusokola amannyo tugende Gloria Book yabadde alina kulaga bulazi kabina naye yaleeta alina kulaga pusi kubanga tegwanidde olwopusiza abantu abano mubalaba naye butundu bwabwe bwekyama bw'abaana bato ate nga bantu bakulu kakati yakoyo kale tekagwanidde kubanga nze bwe nata akatambi ku buli muntu 100
abantu 9 basabbalala era nafuna amasimu ag'enjawulo naye ng'oggyeko epass Gloria Bugi njagala oveeyo gavumenti wali omusajja yenna akatambiko yayagadde nekyayo ng'oggyeko epass Gloria Bugi mpayo omusajja omu nenze nafuna amasimu Nigeria ne bakuba Ethiopia ne bakuba South Africa Japan buli omu nga ngamba bannange ng'olina enkula oyina gw'omanyiko wano mu Uganda nga naffe gwe tutumumanye yakubira basajja bangi abankubira abakola mu gavumenti mu ministry ez'enjawulo baali baagala kukola kikulambula oba kukwegatta abamu baalinga baagala nze mbeereko ko nabo mu kikola eky'omukwano yes naye Gloria Bugi vaayo ogambe nti waliyo minister oba MP oba chairperson kabe defense tiyakukubidde essimu waliwo nomwala gwempulidde omulala simba bamuyita Jojo Black mbadde simumanyi nzolaba Jojo Black ndaba obutambi bampereza obutambi ati abantu abamukwe babako ku TikTok naye nga tebalabika tebamanyikiddwa bangi abaliko ne jjajja wange ali ku TikTok jjajja wange nno yamanyikiddwa teryamumanyi kisazeemu jjajja wange nga bakamwalo n'amatooke n'enkoko senga kula namate yakawa jjajja wange amato yamuchogamba yamulabira chogamba senga kula namali achaddeke waffe kuliko muwala oyo simaje Jojo Black ngenze bwenti ne mukuba olugalo mu account ye ngawala imwala mulungi yes wo mutunulira nga ali mu ngoye mulungi ngali mu ngoye na ye ntunulidde ebitundu bye byekyama ngawala ite bifitinga na mubirigo ngebyaddala omwala oyo ne bwaba atambula ebitundu bye byekyama binyeenya lwakuba bati basobola kutugamba obayo kubanga otambula kunyenya ngebitundu bye byekyama bisesetuka kuba kati ffe abasajja tulina abana abalenzi kubatambula benyeenya abo benyeenya kati waliyo n'omukazi nga katundu kakekyama atambula nako munnika nga kenyeenya kakuba kuno ne kuli katono kali mukalinga akali mu kyesuubo abawala abasinga kati gwe semanya Jojo Black tosobola tovaayo n'ogamba n'abantu nti pusiyo yakabi oyina kade oba kesuubo omwana natunulidde nekasa okukyamuka wankali yannumye banange nsaasira n'abasajja mujja gamba nekubira kalango nayenze 10 nabala era nyina ntera okuba akayimbako n'omukyala Desire Luzimba nze nyina ekitone kiri ekipime era gwandeesa era gwaye n'okoziddeyo n'ozizewala naye abantu beebuuza nti ono gwe yali naye ono w'olukato wali naye akantu kalimu olukato gwe nali naye kalimu kaapu gwe kati bantu kya bakubuuza abalaba ina ne kyali wange ali kati bo bambuuzaako ki baagala wa lukato baagala nze lwaki bambuulirizaako nze nno negola bisawa zino ni mu congratulations nfunye omusajja bayira nesagala mulaga mu mawulire ekyokubiri nze 10 ndiwo kuyamba nze 10 sikerangako ku makya n'ensuubula katonda waba yampa ebitundu byekyama yampeera bwereere eyo waliyo amalwaliro nga abantu baliko bulemu nga basajja bakulu batuuse nze nyina factory bakiyita batya kati ngaaga amalwaliro gaabo bulemu bakiyita batya tujja kitegeera nga bampa sente ne bakwata miliyoni nga 3 oba 10 ne bazimpa ne bangamba genda tusanyusize ku balema era abalema ate oyo mwalaba nga yasembe abalema abataano abankozesa oyo wokutano yanyumirwa nnyo era n'asaba bamukwata akatambi era ne bamukwasa essimu kugamba oyamba abalema nyamba era nawe n'obuwozi oyagala okuyamba nawe osobola okujja n'onkozesa tekiriiko buzibu ne bagamba nze 10 nyina ebitundu byekyama biringa nsi waliyo amasomero waliyo amafuta waliyo factory waliyo gavumenti eriko n'eriddako emmotoka zikyukirayo waliyo roundabout wanyogoga olumu ne wookya tuve ku bitundu bye byekyama waliwo abagamba on a serious note nti Bugi ne music we si w'amaanyi nnyo abadde akozesa nnyo omubiri gwe okumanyika okusinga music akakayimba sijja mujajinga enetunda eyo nungi nnyo ngaje package abadde tannaba kutakatambi lumu nalikawe wa mukama wange bamuyita 5BZ nalaba akatambi ke yali nga yimba ku comedy store nangamba naye n'omuwala kituufu ddala yazze kuyimba oba kulaga kitone nti alinamu ssente yambya
Botunulya music weze manyo limbo lumba ayimbanga asasema ayimbanga atayina manyo alinga atayina manyo bancha wa bakola ebichamu basiga omutima so music oyo mata sana kuwangala yadde wanuya ate nga ade akatusubiza nti okusinzira ku kitone kyalina asobola oleta itinga Kenzo Diallo ekitone ekyokuyimba tayina n'ekitone ekyobukyala tayina katosobola kungamba nti ogamba otatayina kitone nga saawa zino omu ku bayimbi aba trending besides akatambi kano nga tekannafu omu ku bayimbi abadde basinga trending musical era ffe tukola challenge nalukola naye twasala okukolera abantu era nze nakola oli challenge oyo omuwala Gloria Bugi ne Bawo ne Gloria Bugi waliwo omukyala eyamugambye nti abulemu omwezi gumu mukyala oyo mwagala nnyo yani Honorable Nambozi yamugambye bulamu omwezi gumu okomewo nga bakussaako mikono olokoke kiyinza okukyusa ekifaananyi kye kiyinza okukyusa kinduma nnyo nti oyo muwala lukusize mulungi yadde omutwe gumulinga ogw'ensene tetutuukayo omuwala mulungi yakula bulungi ebbeere kyekyo naye akatundu kake ekyama keveera n'okuyimba tamalaako nnyo bagabeza nsinga bawala bangi nnyo okuwooma oyo omuwala oza n'okunsanga nga musinga obuwoomi obupimira ku ki ku bunene bwa susu oba ku birungu obuwulirira ku musajja kubanze abasajja abanebakako ngeno oli abagamba oya shit bonna boogera neeno motherfucker oh gosh nawunga kati omwala musinga okuwooma nsinga Gloria Bugi okuwooma obuwoomi anti nze omala okuneba kakate nomala nonnuuna nze empooma nze nyina obuwoomi gwe tabanyina kumanya yinza oba tonaba nakuneba kako n'otuuyana n'ofuna ebbugumu n'ofuna omusujja gw'olutetezi n'okankana naye gwe do you know me Chumi Nambozi yawadde oli omuwala amagezi asooka abulemu omuwala ne waanaabula oyo eggulo nakubidde epas essimu ne mugamba omuwala oyo empooma yeri etya epas nanga ate oyogera nakwogera epas yalya ate kugenda kubidde epas kati nalikubidde liri paza aliko obulemu abakolenga ebintu byo tebabeera na bazadde family abazadde tubalina naye n'abazadde baffe balina ebitundu byabwe ebyekyama bo tebayagala kubita ffe twagadde tubita tulina abazadde temweralikidde ebintu bino maaso kubizza nga mukaddye muli babitiibwa kyoyo oli mu ofiisi omwana n'aleeta akatambiko ng'akaleeta ate kyogamba ab'ebitiibwa tebapama tebafuuka tebakola sex nesi mu lukale nze byange byasazeho ne bigenda mu lukale ebitundu byekyama bino nze byekweka nnyo ate nga bikola bya mugaso ate nga ekitundu kyekyama kisinga n'obwongo bw'omuntu omugaso singa omuntu era taba na bitundu byakyama n'obwongo oba tolina ebitundu byange byekyama bitwalira ddala nti negaziya nenteeka wali endabirwamu nenegaziya nembiteekako lipstick n'ebitundu bya ddala ng'omuntu ebitundu byekyama kati lipstick okuba ku ki ku maximum nkuba ku maximum towemula kale yogera mu lulimi okuba kati nkugambye ensitama bwe nti neteeka wali endabirwamu onamu katambi kaako kati kyokubako lipstick kyondaga nti kuno kwenkuba lipstick okay tukalage n'abantu ate tulaga abantu bawange nabadde akuba oli gwe nakafuna yono golabako mutaddeko my mind mukubireko owulire lindako anjagala ogenda kuwulira nga mpaana okubira ne Gloria Bugi omubuuze kanetegeke banna tayagala kubanga ndi mukuwoggana nyagala nga ndi mwetowaze wangi sweet tewali sweet ogamba oti ye baby ana baby banange masabe ona kirobera mulalo tokola ensobi omutima gwo n'oguwa omulala that's good wada baby oli wa banange
Country club. Machindi. Buziga. Okay. Let me flash up. I'm going to call you. Give me 5 minutes. Okay. I'm going to call you. Osinga abanja nyina abasajja banjawulo. Ojana kutyanga ne kitaawa akubyewa. Ojirabye nga kisazeemu kigamba nze 10. Asisobola. Nkisazaamu. Mukwano. Abasajja abankwana banjawulo. Tata talimu. Tata. Buuza manager wange gwe Kafalidi. Bwetambula kukuba basajja bameka abankwana. Babula na kumpandikako namba. Nze walo ne wankera ku bachane nebuuza abasajja banjagaza ki kwanza sina feelings. Nzaganya bosono okumala wiki ngompe weta naye nga siva mu mbeera sina kikyukako. Na abasajja bankwana bankubira amasimu buli wentambula emmotoka yange bagikubya amayinja bagimazeewo. Abasajja bengana banteega babalube bakuganga sibalalu anti love na Yesu ledda tobyanga kwa mkazi agamati oba musajja ntyo ogera kunsula eddalu ndiwulira kutungangako kino njagala nkikugambe nze ndi mukazi wanjawulo ate nze nagamba abakazi bonna nti nze sibafaanana era nze wemba mmala mpa mapopande gwe n'olyanga byawunya tibale tikyetaagise kati gwe motherfucker nekati kambuuze bw'omala n'ompama omuntu afuna amaanyi agaddamu lutu ey'okubiri ng'emiziri lyawo giwuma bw'aba ayagadde kubeera nange nsobola okwagala nga sinnapama tukole bwe tuti Abitex yavuddeyo Abitex yani ono omutegesi w'ebivulu yategese ndi musoga nze manyi bajjo na wenkofiira wenkofiira eringa egundi tugigendako nnyo agenda muwaabira Abitex awaabangani mpozi awaaba kumulaga alwanirira mpisa kukuuma mpisa ye mwennyini yatalina mpisa ye emisango gye gyakomawo giri gye yatta abantu ku Freedom City. Abitex awaabangani mukazi yalwanirira eddembe balwanirira ekisoboka mpozi Abitex alina amagezi mwayita nga ayagala okwebakako nange yali anziguddeko omusango abayagala kulya nakukubira kati oluwa sweet ate tasobola na kusasula loojo yogolaba abayagala kukulira manju wa nyumba kati ayagala yefule nti ali mu kuwabira Gloria Bugi ate amukubire Abitex yake ku Gloria Bugi mukwano nze loya wa Gloria Bugi Abitex waabanga weetegese ajali amugwe ajja kakana alidde nze nga tomulidde ate naye Abitex alabika obuwoomi si atajjako nkofiira okalya n'okalya ne kasanyalala n'ebivulu ne kabisazaamu naye abantu begomba nga bali mu kaseera ako ati Abitex ku munene bwali kati nze Abitex mukama n'amumpa ne mufuna nannebakako nsobola okuwera Abitex omukwana nga nnyabo n'asanyalala ebivulu byonna n'abisazaamu azano mala omwaka nga tategese nga namusanyalaza kwogere ku lutalo lwakumye ku mukyala amanyikiddwanga ati ofaaki naye olyojawa moral authority okutandikaolwatemesitaina kwogerako kati mwogereko ki nalabye video 2 ku TikTok account namuyambisa kikoze nti nkikolera ye nakikoledde ategeere bwaba mweyo video tannategeera nkubira essimu addemu aŋŋambe nti sinnategeera then njokemu sogera ku bantu bawansi moral authority do you know me chumi ojawa no me am trending everywhere kati webanda kati oyo Farida Kigozi abantu okumutegera nyina okumunnyonnyola keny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 o simanya Adija Kigozi namanya ge gagonga tankana moral authority directing omuntu akoze story yakabasa kavudde kuki nze chimi maze mu bintu bine banga ddene nizo okugamba bannamawulire bonna bali mu ggwanga muno mikwano gyange mwekiri abapresenta mikwano gyange abayimbi mikwano gyange na buli omu ne bemukolako interview mikwano gyange so mmanyi nze bw'olaba nga nvuddeyo ne nkwogerako manyi olina omukisa naye tolina magezi kikinene munku ekyo kati Adija Kigozi n'obwajja bwe Kigozi tasaanidde era nze mugambye ekintu kimu adda yasoma amawulire wabanga awulire agayagala lwaki wavudde ku kyo mugamba kubanga nalabye waliwo interview gye nalabye nga tekisaanidde kalaba ensobi nga nnya naye nga siziwabudde nga bamu bakolako sibategeera n'olwensobi gye nalabye nga enkutteko kubanga nze kimi amwe maza oli maama even before amwe father nyina abaana naddala bato bange nyina abaana ba mikwano gyange nyina abaana bangi omuliiga soto yenda mununa amatu
kale malaye mbozi ate gwe soda nze nja kukukuba topita bali nja kukukuba bwe mbanga njogera ebintu ebirimu nonsense tongamba nga ate bayigayiga yani huziga kale wabanga yeyiga mulina aliwa yiga we yayo kinsimatuse kati abalongo bagenda kuloga naye nange siteredde eddagala naaba buli lunaku nolinaabira era musantere eddagala mu baafu naabe ndinaabira manju ani alikuwa naye omusawo wange ava South Africa negwene kati nyina omusawo tamanyi Salongo Laduzetta ono yatwala yiga teyakola yiga oyo yagenda yiga Sharifu musabo lya Salongo nabbaye mandwaze yabbe essimu najegaana Salongo namugamba alo bajjajja bana gobye essimu naye rondako gwe okuzza essimu gwe okujja oba okuzza essimu Salongo nagamba abulewo babo yabuzizaawo essimu nabulawo bamusha rest in peace akati so obadde tugamba olina abaana wali eri nyina abaana mukaaga first of all nyina omwami wange ono wekagwe nawasa Kafalide yajja n'omwana we nyina oyo omwana nyina abaana b'abaganda bange nyina gundi yeyamba abantu eno bagitaani eno gye nyine waka yani eno foundation charity nyina foundation bagita batya Chumi Foundation sata kamanya ganga ate buli kimsiga kissa manya eri najisa mu Kafalide Foundation nyina abaana benda bilya so banalabe Falida Kigozi nga tulina omwana yakyamu oyo Bianca omwana muwala ate ali yeisa mulenzi nate yeisa nga bawala akola enjala akola makeup akola obuviri najja mu kamera alina Falida Kigozi abuza omwana omuto myaka 12 ngoyima okumanya omukazi oyo bwamalaya bukyamulima oyima bamulemerera naye bukyamulima nebuza kati omwana omuto w'emyaka 12 yagala kumukozesa olaba kisaano olaba gosobola okumbuza nti kimi oyima esobola kati Adija Kigozi ajjawo obuyinza obubuza omwana omwaka bali ebitu bino bye mukola wali abaana b'abantu ababiraba nga abazadde bateekamu effort nnyingi okukuza abaana baabwe obulungi bwe nkigambyeko ne kigamba abazadde babawulira abaana nze ani yambuulirira ani yambuulirira kale gwavuddeyo okubuulirira omwana we bolabanga mulenzi lwaki omuleta mu kamera nga alina enjala kuba abalaba ebintu bye balina abaana kati waliyo kati abatagenda kuddamu ku playingira interviews oyo nga waliwo abaana baabwe which means tebagenda kuddamu kumulaba so kiyambayo okukyusa okwetondera eggwanga na buli kimu kuba oyo nsobola n'omushuwinga kitegeeza ki mu Luganda shuwe nsobola okumuteeka mu mbuga z'amateeka nebyakola ne babistoping nsobola nabakuba ti ebintu omusi biteeka mu nkola nengo bimanyi zamwe notification basabo ne banyabo ku notification sijja kwongerako oluzungu lulala ayinza okuwonoona mubere bulungi mwera aye tomala gasiibulanga tongabye naawe wagwenyonyi naye eyitawo wamalindako okujjayo ate bagatesobola kola nawe omuntu omugamba katufundikira akataleke kakagamba abantu amanyi nasonga enaku z'omwezi 2 Masaka choma zimuje mu mpagire mukuyingira sente mutwalo emitwalo 2 n'emitwalo 3 tebo ndesa abayimbi bangi ba tiktokers ba comedians ne bamalaya Export TV to the world.